Mbaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Nava Media nange mwana mwala washa nava namatova nange mwasibye mutya muli mutya kansubire nti muli bulungi nnyo nnyini ddala ate nga munnange gompya atuuliza oba atulaba nkujukiza subscribinga onyiga wali akadibula tuleta tubere nga tukwa notification ate nga munnange munambuza omukyalo oyo lwaki ate tumuleese olunaku olwaleero omukyala Primah yavuddeyo nannyonnyola ku nsonga zonna ezaatuukawo n'omukulu Geostandy sage zonna ezaaliwo n'abannyonnyola nagamba omukulu oyo omutuufu yankozesa ate nga tata w'abaana bange nange saagaana nankozesa mu vidiyo ate nansasulamu ebitali birungi munnange avuddeyo nannyonnyola mami Lusaniya n'abannyonnyola zonna ensonga ezaagwawo n'engoye ezaali mu vidiyo ya Sembera Mbuno ye yazeeteekamu gwe nno nkugamba tulakkalira awuliriza emboozi eno. Primah wali mu vidiyo ya Sembera Geostandy kino kirekawa gwe ng'omuntu tukusuubira okuddamu okuba mu vidiyo z'omwami ono? Sisobola kuddamu kubeera mu vidiyo ye because nakikola we talked on phone nga music alabula tali okay and he wanted to quit to be in America. Really? Yes, by then yeye ali America ngandi Dubai. Kati ne mugamba like you're still young, why would you quit music? You can still make as much money as you know. So ne mugamba so we can do it again, we can hype it again, we can promote it again. Me and you can do something together and it will work out perfectly. No more heat. So it was your idea or one video advice. It was just an advice. Okay. So I think maybe in a project as already. Someone that cares. He, of course, he's the dad of my kids. Why not? Awesome. So I think in a project already, and I hear his wife was supposed to be in that video. Me I was okay. Kati najja nambuuza olaba otya wobera mu Sembera ng'omuntu ali willing to support you fully. I would not say anything animba. I was like, I'll do it. Engoye ngenda zifuna buli kimu. I'll be in the video, I'll promote the video, I'll hype everything when nachogera when nachikola. Next show najingira mu buyingizi ku last moment because namubuzanga show chichi. Story chisijiwulira, we can hype it, we can do a conference there idea. No sponsoring, no sponsoring. I didn't sponsor. Ate nalako Primah Lusaniya. Like I sponsored my energy. It was my energy because sure I tambula nemga masoko ogenda kola press conference nedda tukole press conference tukole kino na press conference when ayogera bichi tuzeo like we were all doing drama for people to come in his show ekina kikola nga tata w'abaana. Not in bad faith, not in nali njagala kuddayo, not ostegedde. So can we see this omuntu gwe mind yabadde chali wange for long. It is high time I pay back. Omuntu watasiima. Then omanyi evo omuntu obujja mwetago guddako. And there is no way you can come back to me. Like binje byabaawo okitegeera and you cannot provoke me nga nawe amazima ogamanyi nogera ku machane yogera byoyagala at least mwebamu ebintu ebino gamba no let me do this for you. Kubanze mbadde manya asobola okera ku machira nagamba agala genda mu America. Ekyo tekikyasoboka. Ekyo tekikyasoboka. Naye nze nali low fit nnyo naye akimanyi. Kulaba nange